mwabale kubanga mugoberera ze salina sif ndine mutelima hadi omukulu kyesi Rwomushana ngono a presidential aspirant agenda kubanga atempezi simba okwa president bila mu akwatidwa songa ateta badde yeka abadde nomukulu wa Kabula County obo esaza lye Kabula obo wa constituency ye Kabula go bayita Kakoza James bano bakwatidwa ku nsonga ezitanategerekeka naye kyategerekese bulungi nnyo nti bajiddwa ku studio za TV emuje babaddeko nga bagenda maso n'okubanga bakola program olwamaliza program ne babasalako so nga te babadde n'abantu abalala wabula te bo tebakwatiddwako bo ababiri bokka bakoze ki be bajiddwako era ne mukutuusa mu kaseera kano tetumanyi kyabakwasiza oba nsonga ki oba nsonga ki kino kyakanga kifuuse waliwo embeera egenda ejja mu media industry oba ne mu industry yonna ey'okutwalizaamu ebyempuliziganya n'ebirala abantu baleka bali mu kutya embeera yake etabuse abantu babasalako abantu babakwata n'ebintu kikozesa yonna uganda erimu mukasiwa mu uganda abezimba ba intouchables abogera ebintu nga si bya bulijjo nga tebakwatibwa nga baani nomulimu abatulaba nga ye nga byawanga tusobola byogera nabo binako obujulizi yate yinga kikubawo mu kiasi mu abantu nga nyini omukuku nakutambala emirundi Charles Rwomushana Dr. Anasi Gashumba yenyini Franka asoko kokogaba kimu kyayogedde nga si kya bulijjo nakente nanywa amazike nga waganywa nga teyamunonyi yate gwe kikubewo okitegeera so kati embeera eyo kabiwesanga n'abamu nyuma abavuke agamba ni gundi nga tukogera bwati oba kitegeera nange bwe nkyogera sijjafuna kiki kigenda kiti bajja kunkima so njuye gatu tosobola bitegeera nange abanja ge action ya Andrew Mwenda nako zinagenda nijja da kusaidia eri nikira yoga uchimu cha yagadde Andrew Mwenda kwa muzanyo kupogama iyo roku ili kukefemu na iwa demo kwa uchimu cha yagadde ninga singo mtulabachi ugedi mizo utagenda kurunji so natina wabawa kwa hati duwa techi jiza mtu ukako so wa intache bozi mwebali na ye chukuru chabio nina njini presenti ya bakuru yeti inga ono yaliko mbega nti mwenchu kujia nti babi ugea tiba kwa hati so mtu wakula umuchisho zani chichineni tunakulungulu wakubili wakusatu na umu kwa toko kuna watu cha msobola ama zo biudi inga audiensi nga kwa mkote gwe mubi mwochitegia so either sima nyo ba baba idede batika mwenchi nga tibajigasa Obama mwalaya senayo singa kulimba ne mulimu banalisti abamu abakulukulu nga byo analisi se yawe ili kiasa apati kuyabalala ekyasinze okugwanga cheu nisanti ku program ye mukwade ko nangoze bachileke beti nga kuliko semujunganda nga kuliko nomulala yabadani kwade ko nomulala agwa bade nayi baada abantu nga batano mukaga abade abade bagenda maso nokuba actually kwade ko ne Fred Nyanzi ochiwe na chine cha nupu na ye baje ka abantu babiri abalala ni wakwade nabo batide okubanga beyongerayo era nabo basuze bakoledde na ibo wakiripoti baba kutu na ye bali bo baba kutu na ye chebuzibwa jukira nti mwikeno yenyini basaja mivuli yakoze ki yakwatidwa so actually the change of the chitegeza kubanga they launched chibaita certificate elections abantu bagenda kwesa radios TV n'ebirala naye ate byo bye nyini bye batandise okubanga tempo zibateka ko kasobera nga omenye teeka toyo batakujja n'obera ko penalali n'oyogera yalwo dhanti kusiga abantu mbucha ikola bichi so ne kyesa abantu lisi bana bacha ba host bacha za abantu abo tala meeting Mwema yogila cha yogede, of course, mtuweja kuita fala na nina bobi wani ku Top TV nga wakia niyali mahadi na mwema kama mwenche njio kuza konga ise egiza karulu of course the guy was very smart in asirika, bobi wani ya mgambo na atide so wengamu hosti cho inokola mwema chitegeza otherwise, wana bobi wa manya mko wajia mko wadaswi ya tenke na mamute na yungu chochi ngeenda very bad nuta siga za mulimu, kwa hivyo wana ya ufosi baze mwogine vigambe vyo open ili waya kadere wachogeya wakola bichi because atuka mukomera te amuvuna anyi bamutadde wochi tegeya so nechi kutabyonna nika musebe dalike bintu binyi nga titita gabulimbo muku ba campaign nene muyingira buli kitu kya musebe nchi ko weaknesses kati bojja ne bigano limi oluru chai olwo bulimba basi kutegeya ono agenda kwesimba kwa president Rwomushana gotogerawo
Tumukunde yakwatibwa gyebuvuddeko. Yeah, yali yali era yali ku TV. Nebega yatubukunde byo yitebyamu. Yali ku TV ye. Ngamba if I was one of the support revolution in Uganda. So chimikichungula ganti bigambo byabwe si byabulijjo. Tumukunde lwengelo kwatibwa ngali ku TV ye mu nava na kwatibwa. Ono munamaulire wayo Kasumba na yeye yakwatibwako n'ensonga ziyagenda mu COVID ensonga za COVID ngenji yazikula munaona yamunona then tulaba ono mukulu kakoza ne Rwomushana nabonga bakoze ki bako bakabidda kati embere eno basanje mvya kwatidwa ngaliri kubaba kati embere eno egenda kubanga etambuzi bweta kubanga ba host bagenda kuba bati okuchaza abantu buli muntu alino pringa is omuntu okuchaza besije obalu kwabo buwaini ku show agenda kubera ku bunkenge songa ati no chamda maulire changu na pringa yo party uta commenting ngapu takola bicho nayo gire byayogedde utabiwa bila webuli yonda muri abamu bati obira influenced by these people atuka kisera Ngono gwacheza bya mugamba naye ayongera ko bongeze. Kiri bwe kiti. Waliwe mbere okubanti otisa n'abantu okujja ku mukutu jokola ki? Jokolira. Oba jjo palete ngomuntu aja ha. Eyo bakwatirayo. Eyo bakwatirayo obo kiraba. Nti so nti ne media zezinyi bazitadde mu ki? Mukubagati omuntu ogenda ku mukutu ogubajja ko bano. Agenda agamba ha bakakwate bakwate ogundi negundi negundi agenda ababala. Ne chiko cha bina. Si zanja wulo. Kwetena bani esongezi bakwasa. Chikuru cha byone tete gidwa ina batekeba preaching amu act ya media watu ka preaching tete yasola kokwata abantu bade bogera ku ma TV ogwa nali bade obalu kwa goba ali besi je bichi so the chambers aba na opposition gaye musebe na weaknesses nyingi poza abantu amunde batagala ziwuliriza nenga education ndaga bulitaina secretary de raja ko ga mengu do ninga zamanyi le single bill entono obuchitegera so taina oganyo gamba ili ku 70 Esengo yidiri biyo 50. Musenye ibintu byakoze mu sector zenja wulo. So exploiting ezo zobolaga eri abantu. Nero jano preaching abulimba na buchayi. Nange simba si chikiririza. Nega tya abalwa musha na type kirasi enju kunyonyodde. Alimba intachebo zaja kudda uyakoma wajota andikira. Kati abantu tudda mbachaza. Nani? Boyo gendeko. Kubanga mtuja. Bebedo sigala. Sometimes omuntu manyi waliwo solo controlling omuntu. Naye ati waliwo olemedero. Ntosolo kuwo muntu chasi chayogere jenge chigamo chakala chakola chi chayogera ngasi sigo chimusokode neogeza ku mustopinga atakola chi nante kwa nacho kole birundi ebiri bajja mustopinga kugenda abantu balawonna gavumenti ina powers onna so tasacho ka birundi ebiri na mtu mustopinga na chidamu echo twala chyange so the chance of community sibange butegata mune wabira influence sebo na wana bwanyi gwalese wosh tegera Mwaza amgama na bulimba nenga amwega seka wana. Nebyo binye ni wafi mu sports scene. Ebiri common bwangi ya ka sentence kitegeera nenga. Tension zo kubira magogo muhanji. Host abira wana bwanyu byayogera. Obunkenke ngabula bise. So neka teno yo basiba abiri basene no yo basiba. Obunkenke ngabula bise nyo na damu kaluko na kutugenda mu. Politics ya fuse wa makomera. Afuse wa bunkenke nyo. Omuntu ogere kigambo kimu rusi kikuseredeko ate kuserera bwo kyogero kimanyi twachikulimba bwo kyogero kimanyi ne outcome yacho so tetoi wajja kwata nayo gede bintu bi we get your facts very right or just take a good measure yeah ojoga mente soli eji nje wana basomera wansi kinicho chikwazi bwo kitegeera kuno siku tisa tisa bandu no siku tisa wale mesa campaigning kubale mesa nteka teka za no gaye bogede myaka ne myaka toli munda police kusala okebwe miya batemye mu panelist ya balungi niba kamuko atemule kanga ali ku front line sinyo bache ko bandu dodo jira mu panelist ya bakubye mu 7 nga ajja yo fact set nawe za mu kwati ne yali abira ku front line so baina college ne yaba mu bano position sikamba to bagalo babichi abamu sibogezi balungi ate si bali researchers balungi So the best way bayino kuba mu 7 kupulishinga bulimba na bichayi. Nange ni total against. So kizo echo baba mukwatide we simenye bachi bamukwatide. Nega irwa mushala limwe okiasema intachebo. Zaje kutayebwa uyakoma wajotandikira. So bebakulu abagezi basino kubanga tempo zwa kwatu wa chance solution na kwa certain tempo zino mukulu James Kakoza ebadde bagena basino kuba ko ibalambika. Abalala baba asuze ngabe 10 Betty Nambozi Semjunganda kosane Fred Nyanzi abechiwenda echapokwa nenga igambye background ye bintu bino bwatyo tumukunde ndoze abigulawo mpola mpola atuolekera kalulu
twala bakasumba nga naye bwali omututte muna maulire songa te tugenze okwekanya nga kakati Rwomushana ne Kakooza tulabye ku Baba TV nga batwala basajja mivule nabalala abagenda maso nokubanga tempozi muno mugata ne bizonto osaneje alichwe kugabyo nabiye kusa kumukulu gumu kwa byabufuzi na byakulembeze so katusabe gwanga literere livemwe mberezo okutya kuvene bantu kubanga kati abantu bali mukutya kyogera kyonna ina kumala kiroza ko nyo tulina kumala gasamuka samuka na bigambo mwe bali kubanga mugoberere.